It is the final channel, be in the know. Onakorwa lero, tuzena maulire ga Jesa. Jesa, tuwaba waka maulire mbu, erabi kanga yali emazo kusula odiru ya Rema, nga katishiba ya jifunye. Jesa, evudeyo nechuandiko kumukutu jayo, neegamba nti, olugambo roro narwe maulira, siru tufu. Rema, tibasobola musula, Rema yambe brandi yawe okufuka international oba national, era Rema ina chinene nyo, chayongede kumataga Jesa. So, olugambo lonna oluwungesebwa naye mbanga nanga agamba nti nawungesa olugambo. Nawungesa olugambo. Ene wenze naba mawulire agali gatambula. Jesa ange gamba, mbuno, si matufu nti Rema yagobeddwa. Ebyo gamba nti Jesa yasaba diru, Rema, bawe, ne muwala we bonna bagende ku contract yemu nga naye bafuna sente zezimu ne Rema. Ebyo si bituufu era abo tebabyogerangako. Rema akyali ambasada waabwe era mweyongere kunywa mataga baleete ziddimpo ziri ezaalagirwa nga Rema. Omanyi woba onywa mataga Jesa, olina engeri gy'ofunamu oludimpodimpo n'obeera ng'osobola okufaanana nga Rema. Kati ogenda sanga buli muwala ng'ali awasika Jesa miliki, Jesa miliki. Shiba yateekayo ku Facebook ye n'agamba waliwo diiru gy'afunye, wabula teyagyogera. Naye buli omu n'agamba eyo diiru yaki? Ya Jesa. Jesa, mu press statement ya yera gandino, fetuli badembe okoze saba na bonna abali mu Ugandan music industry. Tujja kufuna buli muntu. Ekira gandi ne Shiba, ayinza okuba yafuse member, maybe okuyamba ko Rema ku bwa ambassador, kuba musobola okubira ne ba ambassador bangi. Naye nge byo gamba ndino Rema yagobeddwa, si bituufu ne Jesa nayo ebiwakanyiza. Ndowooza kati ekyo mukifunye, nali nabawa mawulire nti no, Yes, erabika ya droppinga. Magambe erabika ya droppinga diru ya Rema neji wa Shiba. Ne katulinde, Shiba engeri jata naba kutandika. Katulinde, buli omu wana wanikayo Jesa nga tuga mbakati Jesa enaba brand ambassador babiri. Shiba, owaba sire queeni ne Rema, owaba sire mama. Ne Shiba katavira jisire queeni. Shiba yowaba sire mama. Rema yowaba sire queeni. Ne omu kazo mfumba, aso uloba queeni. Aso uloba sire queeni. Chona chona gono manya ba Shiba holiki neba baba itaba ruminanti oba Rema. Rema holiks. Simanyi. Osobola okumbulira. Diru ya Jesa. Echaliko. Wabula nga tuwe yongira yo. Mr. Mosh. Mr. Mosh yoyo omusaje ya kuba kayimba. Andi kudigi. Kudigi. Kankufuge kudigi. Mr. Moshan. Oba Mr. Moshan goni. Tosobola chikiriza. Moshi akayimba ako we akayimba. Yajja kusomero lyaffe. Nakuba omuziki. Ngangamba bannayo omusajja oyo nga watabu. Moshi nga watabu. Simanyi Moshi ne Katsi. Balika bakolerako ne mulubuto. Kuba basajja obalabira ddala bakyali bato. Ne bakola ebintu bino danyo. Kati Moshi agambye. Emyaka omwenda gyamaze ku radio ne TV. Yesawa. Abinyuke. Moshi yakoze somero wagenda okutendeka abaana okola ku radio ne TV. Bafuuka abakozi abettabwe ennyo nga bw'abadde Mr. Moshi. Ndowooza ago mawulire nago malungi abaagizi ba Moshi mwenna. Okuva eri mu ngoni. Moshi ono yayimbako ne Grace Nakimera. Baayimbako ndowooza. Ne bangoni. Bangoni bali ku kikati. Byebyo. Jasukawo kugana wa maulire. Story 2. 2-in-1. Rema diru ye achajirina. At least Joseph udeyo nenyonyola. Ne Mr. Moshi na ina agamba. Neda. Wewa okande kere supe sabana abato. Na oba veko nechebe korela. Nkoze emyake jimala. No. Mr. Moshi mbu. Anti weye Zali. Zali Hasani anti wa Moshi. Yendo uzo balaba babaddewe banga bano bali no musayo gutakadiwa nze nabagamba Zali bulisire queen ajja kumutindo naye era avuga ye myaka ebiri Zali nakomawo bana abakazi bo bambi bali basatu we bati naye bakwate ekitu kyabwe Zali Juliana alini namubiru bulisire queen omupyajja morini kabasita win waji alini ndale mwena mujja naye bo okubalekawo desire yali agezezzaako nayo laba ne desire abakongokako kitegeeza ebintu byabano byo bizibuzibu. It is the final channel. I'm out. Yeah.
Pretty sexy. Samelo test. One original we gonna say. Uno mule me cocoño. Guante que le se follo. Pero tú no la cocoño. Me gana bien esa sobu, pero cocoña está bien. Uno mule me cocoño. Guante que le se follo. Pero tú no la cocoño. Me gana bien esa sobu, pero cocoña está bien. Buen bebé. Bulungi kuboda odudo sita myebisambi bibwelu abantu bonna balobye baliriza kwefude tebafuna kabenje akagoye tekakutuka okebisemu olinga piko mubira figayo siye singayo bulungi labono ekizona nga kiri kungule wasize mimamama jinyereke tajikira kekibumba obijya mpola mpola tebikutuka kansa mulengera mu maso gao. Bakambo zina bend over, olimukanye yeno bakutenda. Nawa yaye baje no bakukenga, bakambo lukwata kwa chakuzi nisa bend over. Bend over, bend over, bend over, girl. Bend over, bend over, bend over, girl. Bend over, bend over, bend over, girl. Kokonyo, kuno mulembe kokonyo, wate kere se foyo. Bulwa tunula kokonyo, ebya na biesa zobu wero kokonya kabye. When yabo go kankanyo butula otambulo sakala kabina teka kukweko mafuta legingo womunda mwabusula musakala busaka zimbuna kokonyo baby wasize liso mama ekiwugulu kikusinga kobyo yabyoka kaninde nkube yo renetonya ejabinaza ndokamba sakulaula ehe. Labata chinte za kanyewa ya kukari ya kamasu kote kadia kumkwada. Nisite bona tenga ndisha kunja kukwamura. Oge ndombi domu ya ye. Chewe pikiro chimanyi, mama mudinka, tata musumari. Zembera mukongo senga ye munyarwanda na yate wansaze jembalu. Kuno mulembe kokonyo, wate kere se foyo. Bulwa tunula kokonyo, ebya na biesa zobu wero kokonya kabye. Wabula wankubite kamini wabulile wewe nyumba no jifuluma mu compound obusubi no bulonda na ye neiba chichicho yelesa hey, hey. Wabula wapisa mabere kambe wanonga neiba tona wakwabika in fact kangende pite police government ekuyambe kubanze tena nyama hey, hey. Nasigala kulisa maso limu kilabu na yate ningali kubichi abana besa zobuwelo walero haha bano bali sebute sikuta donta bad people toba kiamba kuba mafiga batye sikuta donta bad people toba tia kiza ya kisingalinya. Bend over, bend over, bend over, girl. Bend over, bend over, bend over, girl. Bend over, bend over, bend over, girl. Zaga soja marumba naro Zanero ne iani proto marumba naro Deva kawona Kokonya we mulembe gwa kakati Kuna tome zane mpaji Natambula sire Kokonya Zaku ya masanyalazi Anameze jini Ananjavi zane mpali Kuno mulembe gusobede na yate kunsha mute Atunda yole saya mazao Sosi mutindo kwa vili wo Batufera batufera wano Ediana vya tekete Bakola katambie yo ya tunda Hawa wakisendulu vye monyumirwa Lizaya ya kakola wano Echitonde cha cha kanyo
Kevin for Momo Yita. Mole tell your man no way to turn it. Ali can sape. We molembe guacaca. Gona to me zan in patch. Natambula syrup. Zankuya masanyalas. Anam me se jean. Ananja mi zan in pal. Mamba lobu goye wala yo butu chokoza. Emisuwa neje pika. Gaja gala sabisi. Kokonyo, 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 kokonyo we. Wanzi jawe bajula. Nengo bafumba. Webyana vye sazobu wero. Diraka mubiri. Webitambula ndawange rimpita. Webyana vye sazobu wero. Diraka mubiri. Kokonyo bugoye bumpita. Molembe guacaca, una tomeza en paz, matambula cerebro, zampuya masañalas, anamese jean, ananja visan en paz, andi, si no te musambala, si tu colera, naya mumanye, wariwa, wesi coma, ah, juzi na la bomuala, nasiriti eva wano paka buziga, leggingiza nyumira. Buli mchala tunda sumi. Bode haka yo ya nyumira. Buli mchala wana kawina. Kokonyo, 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 kokonyo we. Wamala magezi. Katindambula serewu. Kokonyo. We mulembe guacacati. Buna tomeza nempaji. Ngatambula serewu. Kokonyo. Zanku ya masanyalazi. Anam me se jean, anam javizan en pal. Kokonyo. We molembe guacacati. Una tome zan en pal. Natambula serep. Kokonyo. Zankuya masanyalas. Anam me se jean, anam javizan en pal.